Songa lwachi twagala Robert Kyagulanyi sentamu. Bobi Wine yatulwanirira okuva mu nyimba azatulwanirira byakola tebabiteeka ku mawulire naye ebyamwe babiteekako live. Bobi Wine abeera yekalakasa babizo biteeka ku live yali erira mwabira bako amawulire galeetako kati naye ebyono babiteekako nebagira gwe buzeni alemu abeni alemu kati bali mukuwana munange we bale besije gwaliwo kati olukwe lwokutta Kyagulanyi mu Uganda sheyalinga video ngenda kasobera amanya g'abantu bano abali mu lukwe lwokutta Robert Kyagulanyi center era njagala security yeyongere kubanga emizindaalo bamaze okusasula abantu abagendo gire tanga giriko obutwa. Era bagala bagambe cha president yafudde blood clot. Mu blood clot obutwa bwana bamusenti zedda. Kwa Museveni yakubira besige namugamba munayo olwana naye Kyagulanyi. Nze nakuwa platform polisi njikuwadde Kyagulanyi mumalirize. Era kyovola babasajja. Abasajja bonna bali kubagamba tomose tutya. Era ogenda kulaba ebintu ebyenjawulo baganda bange. Naye abassi Katonda atuyambye ne tubategeera nga bukyali. Abassi baagala kutta President Kyagulanyi. Era the Nyapyan Steba Nyamulenge kamba somere list eno bwe mubasanga ku makubo mubakubo obucupa. Bano be bali mu lukwe olw'okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu. Diru eno ey'okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu nnene. Era nga abakulu bano oluguudo lwite Bobi Wine Road olugenda makage bali mu kubala ntambula ze ayingira sawa meka asula wa era kiri kitya fuluma sawa meka ajogingira wa babumalewo njagala bakulu bano mbabasomere era mu basakolinge mu bataginge asoka kulembedde mu olukwe ye Frank M. Gashumba oyo yene muganda we senyondo kwali samota lubega mukaku kwali Sulaimani Kidandala kwali Herod Kaija kwali waluo omwami gwetegeze dwako bamita Isingoma ono yajiddwa Rwanda senior assassin Isingoma musajja munyamulenge we Rwanda ono yabamwadde diru okulabanga diru ajimaliriza wokubiri bamita Michael Mabikke ono state agent amazebanga ku opposition nga akolera muhosi Kainerugaba Andrew Mwenda mission inaye yajingide eyo kumalawo Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulu omulala gwe bangambye kwa meita Itirima Itirima naye munyamulenge eyajiddwa Rwanda nga mission zino babadde bazikola wokutaano gwetegeddeko era nga ono muzibu nnyo era nga tategeerekeka ntegezeddwa akola mu semwai bamuyita kutesa erinnya leddala ngenda difuna era ngenda ditegeeza ensi. Dr. Smith Kifefe Besigye nja kugamba ebigambo bino. Okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu si kigendo kuwa obugagga. Era si kigendo kuzza mu bantu mitima gy'abantu. Bw'oyinza okulowooza munnange nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yafuukidde obuzibu. Munnange nedda. Era Bobi Wine tayagalanga kukubeera ku opposition. Bobi Wine olw'okuba mwe mwali ba Forum for Delaying Change y'ensonga lwaki yajja. Muze mukuba ebintu bya Robert Kyagulanyi Ssentamu mwagenda mu bantu nebigaana bannayuganda mbalabula bana abakulu missioni zaabwe ndala nnyo era balina kye babala kye baagala okutuusa ku mukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala obategeeza muyina okutegeera ebigenda maaso kubanga missioni nnene era nga abakulu bano njagala muwulirise bulungi nzize mbagamba mu miransana inti wetuli mwino okulowooza ebintu mubijjemu okusaaga munnayuganda njagala mukaseera kano otunuulire true opposition yerwa true opposition abasajja bali mu comedy ka shero za mafuta toto bichi byonna
eranga emwanyi byonna bye beetaddeko emabega ano nabadde basirise nga muli mukunyigirizibwa abaana bamwe bali makomera President Kyagulanyi alwana kati bana abanyamulenge basitudde enkundi eyagala okuwabuzaabuza so mmwe bannayuganda mulina okubeera alaati okusabira omukulembeze waffe okumuteeka mu ssaala the nyampians de banyamulenge baagala omujjawo kyovola bamumiransanafu nzize ne mbagamba ebigambo bino amawulire gano galina otambula mubeere mwebeerere mukirabe ekibadde kamoca mulabye abakyala abonna tewaliko bawadde kikumi eyo NUP kati abasajja banoonya tukubye tutya Kyagulanyi era poliisi baagisettinze dda ne bagigamba besi bigenda beerawo ku mawulire gonna akakiiko ka human rights abagamba nti kagendewa besi gye kagenda ne human rights mwali mugenzeko ekitalya abaana babasibaba edi muto babasibira mu koti mash sanya ali eyo musajja wattu bamusiba lwakuwagira President Kyagulanyi ebyonna akakiiko tekabikola ensonga yabesije anita amongi alagidde baginoonyereze lwaki baamusibye Bobi Wine bwe baamusiba ogano gende kayunga mwabirabako ku fulo ya parliament waliwo eyabyogerako basirika gwe munnayuganda nkugamba ebigambo bino obiwulire bano abasajja myaka abiri bwe banga baagaliza Uganda ebirungi Bobi Wine abadde akola ebintu nga basirise Miaka abiri Kyagulanyi yawagira Dr. Besigye. Tuve mu politics okubuzaabuza Besigye banna Uganda. Kimanyi tebasobola kugamba abantu bakutya. Ne Besigye nkumanyi. Mukaku mumanyi state mafia baba. Yaye ba UID abo mbamanyi. Ababa yaye ba gambye bo. Aba basajja ba mabike. Bebali mu mission yali egenda okuta Bobi Wine mwaluwa. Baliyo. Era bo. Bobi Wine bate gabage ya muti rao ni baduka muroyo otero. Pacific otero. Tebabu abasajera mabike. Ni baderi ni banyakachai. Na yomu banda katona na mprotectinga. Abasajabu project bari bagala Bobi Wine. Erechi tuchaba sala kwe kunyika. Katiba komie wabu to. Barabenga Robert Kyagulanyi senta mwafa. Era mission bajiba wade. Neno kulaba nga President Kyagulanyi bamutta. Nebino byonna nga bigenda maaso. Abanyamulenge bano njagala okutegeeza mission nene gye baliko. Gwe munnayuganda ali eyo. Kino ino kitegeera.